Unako olegulo, minister wensonga za semateka, Professor Ephraim Kamontu, yanjulide parliament ya mateka. Government giyasa zeo kulambika wanavyo ya fuzi, mbibina vyo nabe tekelo kulonda, akamyufu. Two other options. Enyoku soka is virtual. Another one lining up behind the candidate or his agent. Echirara, secret ballot. Kwa speaker Kadaga na wabaka mateka guna waga uliza bulonji dhabu watyo. Speaker naga sinika mkachoka parliament ya kebya mateka. Wakongelo geke nenya. Katia nchia lil senti wa mkaguwa ipoding. Kwa nukeuga TV na yonevi na wabaka mparlamenti Asmani Basalirwa. Ategeza nga yonamiensa kamu ntubi enjulide parliamenti. Ebita soboka. Ngobu mkubuwa yudobuli muteka minister boyalese. Kugamba anti tuongeze yoko. Ebisanja byabakulembeze mu bibiina olw'ekirwadde kino nakyo ne tekigenda kusoboka kuba tujja kuba tumenya semateeka za feze nnyini ekyo okukikola tuba tuteekeddwa febe nnyini okukyusa semateeka zaffe ate semateeka zaffe okugikyusa era oteekwa kuyita bantu bakikubaganyeko ebirowoozo so tulowooza nti ebyo tebijja kusoboka mu nteekateeka eno empya gye bagezaako okuleeta. Ategeeza nga bannamukago bwe bateeseteese okusisinkana minisita Kamontu okumwanjulira ensonga zino bamusaba okulonda kwongezebweyo bwe kiba nga obulwadde bwa COVID-19 bwe bwagala okuvaako vulugu mu kulonda kuno. So bwe tuba tukkaanyiza nti obulwadde weebuli nti era tubwekengedde tusobola okukkaanya okulonda kwongezebweyo mpaka nga ng'eggwanga tumaze okakasa nti saawa zino kiri safe okubeera n'okukola ki n'okulonda. Agamba nti senga ensonga zaabwe teziwuliizibwe baakoddukira mu kkooti eyimiriza okulonda mbagirawo. Bwe tunaaba nnyonnyola ensonga zino ne balemerako tujja kugenda mu kkooti kkooti yo etuwe ekisembayo. Ne bannakibiina kya People's Progressive Party ekimanyiddwa nga PPP nga kino kyatandikibwa yali minisita wa gavumenti ez'ebitundu Jabir Bidandi Sali baakanyiza enkola eyaleeteddwa akakyoka ebyokulonda okugobererwa mu kulonda kw'omwaka gwa 2020 mu gumu. Basinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku ofiisi zaabwe mu nsimbi z'omu zooni e Bukoto ng'omwogezi w'ekibiina kino Saddam Gaira ategeezezza nti enkola eno temuyinza kubeera mu mazima na bwenkanya. Eno roadmap gye yatuwadde Electoral Commission eya scientific campaign enyigiriza abantu bangi nnyo. Beewuunya n'engeri y'akalulu kano gye kagenda okukwatibwamu nga n'ekitongole ekikakasa empapula z'obuyigiriza ekya UNEB kigale olw'omuggalo ogenda maaso. Abantu beegamba okutwala empapula gye balina okuzitwala nga tebannazitwala mu Electoral Commission waggale. Kakati ebyo byonna tugenda kubikola tutya? Mubuno obudde. Yeri neti nanyonjo wabavubuka nyaliko byayogedde. Ekibuzo ekisinga obukulu kigamba bwezibwa nga radio ne TV zigabalwa abaana kusoma lwaki mu kaseera kano nga bandibadde mutamu yabwe eyokubiri eyokusoma tezinnagabwa. Rabina Nantali ne David Tamalebe bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.